Katonda n'Omwoyo Omutukuvu aleme twabulira wakati mu mbeera nga tulina embeera ze tuyitamu nga waliwo bye tulwanagana nabyo tusooke tukoowole Omwoyo Omutukuvu atubeere kubanga Omwoyo Omutukuvu bwadduka mu maaso go ogenda sigala nga weewaawo nga tewali ntiisa ya Katonda ejja ku bulamu bwo ng'owooluganda ne bwe kuba kuyomba oyomba nga bw'oyagadde ng'entiisa ya Katonda tekyaliwo nga ne bwe kuba kuvuma ovuma nga bw'oyagadde kuba manya tewakyali kisa kya Katonda ekisobola okukka ku bulamu bwo. Haleluya. Kati tufube nnyo Omwoyo Omutukuvu abeerenga ku bulamu bwaffe nga ye mulungamya omukulembeze atukulembera mu byonna bye tugenda okukola. Tusabe Katonda atubeere. Kati waliwo empaka obooluganda tusobola okukola empaka katugeze mu kyaki ne ntuteesa nti oba tukole ekintu bwe kiti bwe kiti naye ne wabaawo abamu abatassa kimu na kanisa ekyo ekikoze ekiteesebwa. Kati Mukama ye mu mutima gwe omutima gwe aba alaba kye gukola ki aba alaba kye gulowooza oba aba alaba by'olowooza wakati ng'alaba munda mu gwe waliwo empaka nga waliwo okunyooma waliwo obutategeeragana ebitagenda mu maaso. Tujjewo obutali butuukirivu mu bulamu bwaffe tujjewo empaka tujjewo okuyomba kuba ye Mukama abiraba biri mu mutima gwaffe. Katonda yakebera emitima era ng'akebera omutima osobola okulaba nga kyobadde ogamba nti Mukama agenda n'osaba omwaka ogusooka n'osaba ogwokubiri n'okusaba ogwokusatu ekivaamu ng'otandika bikoowa bw'obikoowa ng'obivaamu ng'ogenda nansi ate ensi gyekukasuka ogenda okulaba ng'oluusi magombe. Haleluya. Kati tweyambule ebitumenya tweyambule ebizitowa tuleme okutambula n'agagugu aganene ge twetikka. Oluusi osobola okuba nga omwana wa Katonda nga walokoka ng'oli mu nnyumba ya Mukama naye nga Katonda omugugu gw'olina yagumanyi nga ne wansi mu kitanda waliwo eggugu eddene lyotasobola kugamba nti no kyono olina gy'olizza. Ne tujja mu maaso ga Katonda naye nga wansi waliyo ebigali. Ne tujja mu maaso ga Katonda nga mu kamoli waliwo ebikkuuma. Ne tujja mu maaso ga Katonda nga mu nnimiro olina kye wasimba okitegeera naye nga Katonda ebyo byonna akola ki ebyo byonna abiraba. Naye gy'emigugu gye tuba twetikkula tugiwe Katonda. Katonda yagisobola ye Katonda asobola otusisinkana asumulule obulamu bwaffe byonna bitambule bulungi mu linnya lya Yesu. Twewale Katonda otuvaako kuba Katonda bw'akuvaako n'osigalirawo ate agenda kukasuka obusungu eri obulamu bwo togenda kuba bulungi. Bikkulako wamu nange mu Yeremiya 9 olunyiriri olwokubiri. Yeremiya 9:2. Singa mbadde n'ekisulo ekyabatambuza mu ddungu ndeka abantu bange banveeko kubanga bonna benzi ekibiina ky'abasajja ab'enkwe. Soma okome ku lw'omukaaga. Era banaanuula olulimi lwabwe ng'omutego gwabwe olw'okulimba. Era bafuuse b'amaanyi mu nsi naye si lwa mazima kubanga baava mu bubi okweyongera mu bubi so tebamanyi nze bw'ayogera Mukama. Mwekuumenga buli muntu munne so temwesiganga waluganda yenna kubanga buli owooluganda aliira ddala muganda we na buli munne alitambula ng'awaayiriza. Era balirimba buli muntu munne so tebalyogera by'amazima. Bayigiriza olulimi lwabwe okwogera eby'obulimba beekooya nga bakola ebitali bya butuukirivu. Ekifo ky'obeeramu kiri wakati mu bulimba olw'obulimba kyebaava bagaana okumanya bw'ayogera Mukama. Haleluya. Ebyo byonna bijja olwa Mukama okutereeza oba okukyusa. Haleluya. Mukama wagamba otulekera ate ng'obudde bwonna senga tutambula nga tetukola Katonda ebyo byonna by'ayagala Mukama mweteefuteefu tuleka mu bbanga
kwegamba embeera zigolokoke zidde gy'oli naye nga tokyalina n'omu asobola kukulwanirira. Wakati mu bulimba mwe tutambulira abaana ba Katonda, wakati mu kuyomba mwe tutambulira. Ebiseera ebisinga tutambula mu maaso ga Katonda naye nga tulimba, ng'owoza naye nga by'owoza temuli kya mazima, ng'owoza naye nga by'owoza owoza bya bulimba byereere. Kyova olaba nga Mukama bino byonna abikola ki? Abyogerako. Mu butuufu Katonda tumweraliikiza n'agamba senga mbadde n'ekisulo ekyabatambuze nandirese abantu bange, naye twewale nnyo Katonda otuggyako amaaso.